Baniriza ku channel yange nate leero tugenda kubeera nga tubekinga omugaati. Tugenda kubeera nga tufuna ddo emu tubeere nga tugijjamu emigaati egy'enjawulo nga bw'oti bw'olaba. Guli so soft, guli so yummy ate ng'osobola okubeera nga eno ddo gye ngenda okuba nga mbalaga ogijjamu emigaati egy'enjawulo, emigaati egiri sweet. Osobola okubeera nga era ogigattamu fruits n'ebintu ebirala. Beera nga ofuna glaasi y'amata agali warm. Muno tugenda kubeera nga tugattamu dry active yeast tubeere nga tutabulamu mixture eno ogireke ebeere ng'erestinga okumala eddakiika 5 ku 10. Omakinga sure nti nno amata g'okozesa gali warm nga tegali hot ate nga tegali cold. Era nti woba otabula yeast wo omakinga sure nti omulabira ddala nti ali mu kudissolvinga, so tabulira ddala paka nga yeast adissolvinze bulungi nnyo obikkeko. Then oluvannyuma lw'eddakiika 10 era oddamu n'otabulamu. At this rate ogenda okutunulamu nga yeast tokyamulabirako ddala nga adissolvingidde muli mu mata. Kati mbeera nga muno adingamu omunnyo. Eri ggwe abeera akozesa sea salt omakinga sure nti no sea salt oyo gw'okozesa ali mu fine particles because we ziba particles nnene zimanyi okugaana okubeera nga zigetinga dissolved ne weesanga nga zisigadde nga mpulunguse nnene ddala mu ingredients z'oba ogenda okubeera ng'okola oba ddo. So muno mbeera nga kati tu-adingamu sukaali ne tu-adingamu n'amagi 2. Sukaali ono agenda kubeera nga makinga ddo eno ey'omugaati okubeera nga mpoomu, so y'ensonga lwaki mbagambye nti nno osobola okubeera ng'ogikozesa okukola omugaati gwonna. Then amagi gakubeera nga gazimbulukusa of course n'okubeera nga ga-adingako flavour. Kati ng'omaze okuba ng'ogatabulamu bulungi nnyo nago beera nga kati o-adingamu eŋŋano. Eŋŋano togi-adingamu yonna mulundi gumu, osooka no-adingamu eggiraasi nga 2 then n'osooka n'otabula olaba obwetaavu n'obeera ng'ogenda mu maaso n'oba ng'o-adingamu n'eggiraasi endala. Wano twakozesezza eggiraasi 4 ez'eŋŋano but ozi-adinga mu bits nga bw'ogenda otabula. Then tugenda kubeera nga tutandika okuba nga omixinga bulungi olabe nga ofuna ddo ennungi gye tugenda okubeera nga tukozesa ey'omugaati. Nakozesezza giraasi mu kubeera nga mpima. Kino kyanguyirwe n'omuntu yenna atayina measuring cups ezo because tozeetaaga mu kubeekinga. So osobola okubeera ng'okozesa ejjiiko ezaffe eza bulijjo ewaka, ebikopo ebyaffe ebya bulijjo n'osigala ng'obeekinze omugaati era nga guvuddeyo bulungi nnyo. So teweetaaga kubeera nga okozesa measuring cups na spoons okubeera nga ofuna measurements ennungi. Ensonga lwaki nkozesa giraasi nti omuntu yenna osobola okuba ng'okozesa giraasi yonna ey'enjawulo gy'oyina ewaka. Osobola okubeera ng'okozesa ekikopo ekya ttampeko. Ekyenjawulo ekiriwo nti w'osalawo okukozesa giraasi buli wonna eweetaaga ekikopo gw'o-replacingawo na giraasi. Kyekyo kyokka ekyenjawulo ekiriwo. Teweetaaga kubeera nti ate onoonya akakopo akapima, ate onoonya spoon epima. Bw'olaba ewali cup nga wakozesezza giraasi omakinga sure nti okozesa giraasi eyo throughout. Then oluvannyuma nga ddo yaffe emaze okubeera nga efoomingibwa bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba, tugenda kubeera nga kati tugattako bata. Bata ono ayamba okubeera nga ddo era estretchinga okuyamba okubeera ng'ofuna omugaati oguli soft because egenda gisofteninga nti ne weenaaba wali tugitaddewo ebeere ng'erestinga for that 1 hour yeast okuba nga reactinga ebeere ng'estretchinga bulungi nnyo muli mu bbawere esobole okubeera ng'ebeera elastic bulungi. So abeera ng'omixingamu bata ono paka nga yonna ali incorporated bulungi nnyo mu ddo. Nga bw'otyo bw'olaba nti at first etandika okuba nga eyeemenyaamenya but w'ogenda maaso ng'okanda omixinga ogenda okulaba nga ddo emaze okubeera ng'efoomingibwa bulungi nnyo ng'era eri faamu bulungi nnyo. Ate era nti ogenda okugiraba ng'estretchinga bw'otyo nga bw'olaba ebeera estretchinga bulungi nga eri soft bulungi ate nga tekyakkwatira ku ngalo ne ku surface wennyini w'oba okandira ogenda okulaba nga like tewakyali kantu konna nga bw'otyo bw'olaba. Kati beera nga ogikwata ogizze mu bawel tubende nga tugibikkako ogigrisingako ko ne butto kuno ereme kubeera nga yeekwatira ku bawel yonna gy'oba okozesezza. Obeere ng'obikkako cling film oba osobola okubeera ng'okozesa kitchen towel
obeere nga ogiteeka mu oven nga teriiko oba ogiteeke mu kifo ekiri warm because yeast oyo era aba yeetaaga environment ng'eri warm asobole okubeera ng'avaayo areactinge bulungi ddo esobole okuzimba. Osobola okulaba nti oluvannyuma lw'essaawa already eddo oyo eba etandise okubeera nga ezimba times manyi n'okubeera nga eyitawo n'ebeera ng'ezimba like neeva ne ku cling film ono n'ezimba n'etandika okuyiika wabbali singa ogireka ku hours ennene nga togiggyeeyo totandise kubeera ng'ogikolako. So by 1 hour already ng'olaba nti etandise okudabulinga in size, ekyo kiba kimala beera ng'ogiggyayo giteeke ku surface beera nga kati oteekakoko eŋŋano obeere nga addamu gikandamuko then oluvannyuma tugenda kubeera nga kati tugyawuzaamu tufune ddo zaffe bbiri ze tugenda okubeera nga tukolamu emigaati. Osobola okubeera ng'osalawo n'oddabulinga recipe eno gye tukozesezza n'obeera nga ofuna ddo nga za mirundi 4 miramba n'okola emigaati nga 4 egy'enjawulo. Naddala kino osobola okukikola awo nga ku Yidi n'obeera ng'ogisharinga ne family and friends. Oggyamu emigaati ng'ena ogumu n'oguwa mukwano gwo n'oguwa famire yo oba n'ogikola egy'enjawulo oba obadde oyina abagenyi b'ogenda okubeera ng'opreparingira breakfast oba nga awo ku evening tea n'obeera ng'ofunye emigaati egy'enjawulo egy'abantu bo. So oluvannyuma wano mbeera ng'okusinziira ku eyo pan namakinze sure nti ddo ngistretchinga oba gishapinga nga pan eyo gye nabadde nina nga ntaddeyo wansi ndasitinzeeyo kofula oba osobola okubeera ng'okozeseza parchment paper gireke resting okumala eddakiika 15-20. At this rate omakinga sure nti kati otaddeko oven yo. Ddo eno endala ey'okubiri yo mbeera nga ngiroolinga bw'otyo nga bw'olabye n'embeera nga ntaddeko raisins n'embeera nga kati ntandika okuba nga ngifoldinga. Omugaati guno gulina memories okuviira ddala like nga tukyali bato twayagalanga nnyo buno twalinga tuguyita bibala nga oba oyagala bwe baba bakusalira ewali ekibala. So nasazeewo okuba nga ngukola because guli so yummy n'abaana bange bagwagala nti bwe balaba obwo obubala baba babwagala okubeera nga babulya. So obeera ng'ogufoldinga bw'otyo then obenga rollinga obeere ng'osalamu emirundi 3. Omakinga sure nti nno osalamu nga zenkanankana osobole okubeera ng'ofuna omugaati era oguli uniform. Then mbeera nga orollinga bulungi nnyo tubeere nga ofuna nga bw'otyo bw'olaba nga ziri za mirundi 3 ze tugenda okubeera nga tukozesa okutwistinga okubeera nga okola omugaati ogwo twalinga tuguyita mugaati gwa ggoonya. So beera nga orollinga paka nga omaliriza otandika okubeera nga kati ogujoyininga ng'otandika okutwistinga ng'olinganga omuntu asiba enviiri nga bw'abeera nga bwe bakola twist. So osobola okulaba nti eno gye gutandikira obeera ng'ogukwasa then n'otandika okuba nga ogutwistinga mu ngeri bw'etyo nga bw'olaba. Era guno osobola okuba ng'oguyita twisted bread oba brioche because that Italian bread nayo ebeera eri rich mu eggs ne butter ng'era guno omugaati gwe tukoze. Bw'etyo oluvannyuma obeera ng'ogulayininga ku baking tray ng'otaddeko parchment paper tugenda kuba nga tuguleka gurestinge for 20 minutes. Ku eno ddo yaffe eyasoose gye twakozeeko gye twatadde mu pan mbeera nga wano namikisinze butter ne nteekamu katungulucumu omunnyo ne dried oregano then ntandika okubeera nga ngusalamu mu ngeri ez'enjawulo nga bw'otyo bw'olaba nagezezzaako okuba nga agusalamu mu ngeri ya bu squares bw'otyo nga bw'olaba from the other side ne ku eno side then oluvannyuma ntandika okubeera nga mbrushingako kuli eri on top. Wano mbeera nga ali mukola garlic bread era ono garlic bread abeera so yummy abeera so tasty era osobola okubeera nga omukoza ku nva zonna z'oba osazeewo okubeera nga omukoza oba okubeera ng'omulya nga bw'atyo bw'ali but asinga kuwooma ng'akyali warm. So wano in between mbeera nga nnyongerezaamu okuba nga nteekamu mozzarella cheese yanabadde nina cheese on and I wanted to make this garlic bread. So muno in between mbeera nga ogenda munna ojjuzaamu slices za mozzarella cheese then tugenda kuba nga tubekinga for 20 to 30 minutes depending on your oven paka nga omugaati gwaffe guli ready
then osobola okulaba nti ne guno twisted bread waffe oba brioche naye ali ready kati. Beera nga obrushingako on top ne egg wash. Egg wash oba wafunye eggi n'oyongerezamuko amata amatonotono n'obeera nga omixinga, then osobola okubeera nga brushing on top. Kino kigenda kubeera nga kiyamba omugaati guno okuba nga browninga on top bulungi nnyo. Then oluvannyuma mbeera nga nkozesa black seed oba osobola okuba nga okozesa entungo n'obeera nga ozigattako kuno eno kungulu, ne tubeera nga tugenda gubeekinga nagwo for 30 to 40 minutes at 170 degrees Celsius. Meanwhile nkusaba obeere ng'osubscribinga onnyambeko channel yange okuba nga ekula, yeyo Ugandan Kitchen. Subscribinga onyige kade ogende maaso ojjo onyige ku all notifications, awo kiba kitegeeza ojja kubeera notified buli we mba nga ntaddeyo video. Nkusaba buli w'obeera nga olina video gy'olabye, please put a thumbs up. Nkusaba obeere ng'olikinga, ekyo kinyambako okuba nga video zange zitambula, kinyambako okuba nga video zange ziteekebwayo eyo ne zibeera nga zirabwa, abantu ne bakomentinga, ne balikinga, ne basharinga. Osobola okulaba nti oluvannyuma omugaati gwaffe gubeera nga kati guli ready, guli soft bulungi nnyo nga bw'otyo bw'olaba, guyidde bulungi nnyo. Tubeera nga kati tutandika okuba nga tugusalamu. Guli soft munda, guli so yummy, ziri fruits z'oba wakozesezza, ate nga guno omugaati osobola okubeera nga ogutereka okumala ennaku nga 4 ku nnaku ndowooza nga 6 because gulastinga for some good days. Osobola okulaba awo obeera nga omugaati guli ready, nga ogwenjoyinga ku caayi, ng'ogwenjoyinga ku kintu kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga ogwenjoyingirako. Osobola okubeera nga era osalawo okubeera nga ogukolamu sandwich n'obeera ng'obaako ebirala by'oadingamu. Then osobola okulaba nti ne garlic bread waffe naye ali ready, yabadde ali so tasty. Guli soft from the cheese gwe tubeera twakozesezza, guyina akawowo akalungi akava mu garlic, akava mu butter ne dry herb eya oregano gy'oba wataddemu. Mulungi kubeera nga ogusavinga nga gukyali warm, y'engeri omuntu gy'asobola okubeera nga agwenjoyingamu nga flavors zonna n'akawowo akawulira bulungi nnyo. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Kusaba mubeere nga munfollowinga on my other social media platforms. Until next time, thanks for watching.